Bambiga ba polisi nga bali wamu n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala mu ggwanga, ki National Drug Authority bazudde store ku William Street mu Kampala, we bakukulira eddagala lya gavumenti eriweweza akawuka akaleeta mukenenya, nga lino kigambibwa nti lyabbibwa okuva mu malwaliro gaayo ag'enjawulo. Abantu mukaaga be bakwatiddwa okuli Ambrose Mwiro, ng'ono y'abadde akulira okutunda eddagala lino, okusako Innocent Paino Mugisha, Mandela Lawrence, Ainamani Hillary na Tuhereza Max ne Barbara Tushabe. Omu abadde alinga abakulira tumukutte era tuli mukozesa information gyatuwadde okulaba nti bonna abo baakolagana nabo. Okusinziira ku lwa mwiri, eddagala lino eribalirirwamu obuwumbi busatu lye lyakakwatibwa nga lyonna lyabbibwa mu malwaliro ga gavumenti. Ng'ogaseko n'ebyo twakwata n'akawuka byonna bikyali wano mu kibuli. Tuli mu miliyoni ziwera 5 eza Uganda. Ng'ogatamu ne graphs testing kits. Ramwiri akatiriza nti ebikwekweto byatandika oluvannyuma lw'okutemezebwako nti waliwo eddagala eriweweza akawuka akaleeta mukenenya ate liteekebwa mu mmere okugikuuma nga teyonoonese, so nga n'eddala litundibwa mu mawanga agatuli ku muliraano. Tulina okukirwanyisa kulaba nti emmere gye tulya tebeeramu eddagala erina kubeera nga likozesebwa ku ndagiriro ey'abasawo abakulu. Oba kulikozesa oba kulimira nga onre bw'olyetaaze si kulisanga mu mmere. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.